كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، كما قال تبارك وتعالى في كتاب الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: ولقد أوصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم أن اتقوا الله فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الحديث هدى محمد صلى الله عليه وسلم وأشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abooluganda mwenna abakkiriza amatenda majjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala, tumwanjagira ebyenga n'okusaasira abizza eri omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naamira omwoyo gwange wamu n'ejja mmwe okubeera nga tutya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala y'ensonga lwaki atutonda n'atuza kuno ku nsi. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba: wama khalaqatu ljinna wal insa illa liya'budun. Allah yatonda abanadamu n'atunda n'amagege lwa nsonga emu yokka, kubeera nga byombiri bimusinza. Tewaliwo nsonga yonna lwaki Allah subhanahu wataala yatutonda okuggyako okubeera nga tumusinza, tumugulumiza, nga tuteeka mu nkola ebyo by'ayagala. Namira omwoyo gwange wamu n'ejja mmwe okubeera nga Allah tumutya, okubeera nga twegendereza, okubeera nga tuteeka mu nkola by'ayagala. Lwaki? Ya ayyuha alladhina amanu, nti abangemu abakkiriza, ittaqillah, mutya Allah wammwe, haqqa tukatihi, mutufu okumutya, n'agamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, okufade kubajjiranga okuggyako nga mukyali abasiraamu. Kyekyo ekyengeri ekinene Allah subhanahu wataala kyatwetaagisa okubeera nga tukikuuma, okubeera nga tudda eri Allah subhanahu wataala ng'obusiraamu twabukuuma, alistisilaamu lillah, okubeera nga twewaayo mu maaso ga Allah tabaraka wataala mu mbeera zonna. Bitaa, nga twewaibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga tugonda, nga tuteeka mu nkola ebyo by'ayagala, by'atayagala nitubeera nga tubyewala. Wal khulusu min ashirik, n'okwewala byonna ebiyinza tugatta okutuleeta okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, okubyesembereza, okubeera nga tubyewala. Wa ahalihi, ne bananyisi okubeera nga tubyewala. Abagatta ku Allah okubeera nga tubeesamba, lwaki? Busolokerenkera nga nawe kyekimu kyoti wofanaganye. So Allah subhanahu wa ta'ala kyakwetaza kyekyo: alyauma akmaltu lakum dinakum. Jalla kyatugamba: alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum liislama dina. Jalla subhanahu wa ta'ala kyayagala bwakyenkera obusiraamu na Allah subhanahu wa ta'ala n'abujjuza. Wa atmamtu alaykum ni'mati, n'abeera ng'ekyengera kye ng'akijjuza ng'akitwagaliza. Naye awanene yagamba: waraditu lakum liisilaama diina, ne mbalonderawo obusiraamu ebeere empangala yammwe. Ekyo Allah subhanahu wataala kyatwetaaza, agamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, okuva tekubajjiranga okuggyako nga muli abasiraamu. Tuli wamu? Lwaki? Yeddiini yokka Allah subhanahu wataala gy'agenda okukkiriza. Abantu bagenda kujja n'enzikiriza nga mpitirivu, bagenda okujja n'obushiriku n'obuwangwa bwabwe, bagenda kujja n'ebintu bingi, bagenda kujja n'obukatuliki, bagenda kujja n'obulokole, bagenda kujja n'ebirala n'ebisigalidde bingi. Naye Allah subhanahu wa ta'ala tagenda bikkiriza. Lwaki? Inna ddiina inda Allah al-Islamu, ale ddiini gy'agenda okukkiriza, eddiini Allah gy'amanyi, Allah jagenda okuwa omukisa okuyingira ejjana, yagamba al-Islamu, yeddiini busiraamu. So baganda bange, ekyo Allah kyatwetaaza: ya ayyuha alladhina amanu, tabange mwabakkiriza, idkhulu fi islimi kaafa, muyingire mu busiraamu muggweremu. Lwaki? Wa anna hadha siraati mustaqima, lino lyekkuba eggolokofu, fattabi'uuhu wala tattabi'u subula, mbeere nga mulyenywerezaako nga muligoberera. Lwaki? Lyekkuba eggolokofu Allah lyatwetaazaako okubeera nga tunywera. Baganda bange, lamombaani yagenze yaweddeko. Babagambe nti
sita titu bedenga tuzisiwa rwachi maninswa mala mandani omanadamu asiwa mwezi gwala mandani na kumalako tumatibaho sita min shawal kasiyam dahar omanadamu asiwa mwezi gwala mandani na kumalako olukumala na gatake na kumukaga mshawal kasiyam dahar abanga asibyo mwako mchi omwaka omulamba so tubakubiriza eze naku tuzee kwateko etulaba nti singa omuntu abanga yali naku nyingi mulamambani nga nyingi tugamba nti soko oliwe lwaki enaku eze enaku bwade naku nyingi tugamba soko osibe sita tumumale then osibe chi osibe ramadhani wazinoze waliamu lwaki tizilizi bera nyingi ngate bobigatto omune sita tusola kujja mushawali ne obanga wali enaku ntono naku nya tano ekisinga ko bulungi soko belengo oliwa then omalo okumala yo no mala ramadhani then siba sitati biidhin lahi ta'ala onaku lwaleero twatufunuleyo ku nsonga emu yokka obanga bbiri tubadde mu ramadhani wallahi nga tuli bulungi ng'abaddu balina obulungamu ng'abaddu bali ku bafaayo ku ddiini yaabwe naye twatunuleyo ku nsonga ki eziyinza okuyamba okunywera kiki ebiyinza okuyamba okunywera n'osigala nga tovudde ku mulamwa tuli wamu ekisookera ddala tukimanye nti gwo kuba kyonna ky'oli okuba omusiraamu kwali okwagala kwa Allahu subhana wa ta'ala walakina allaha hababa ilaikum liman wazayanahu fi kurubikum wakaraha alaikum likufula walifusuka walisiyan ulaika humu rashidun Allahu subhana wa ta'ala watu yatugamba nti bannange kwali okusalawo kwa Allahu subhana wa ta'ala okubeera nga yatuwa obukkiriza nga yatufuula abasiraamu nga basijja gye bali eyo nga balina amagezi naye nga Allah tiyabawa kyengera kya busiraamu yagamba nti wazayanahu fi kulubikum nakwata obukkiriza nembuteeka mu mitima gyammwe nembuwunda nagamba nti wakallaha alaikum likufura nembeera ngamba tebitemu ebitende by'obujeemu yaani ebitende by'ekikafiri walifusuuka waliisiyan n'okubeera nga mubeera aboononefu n'okwonoona agamba ulaika humu rashidun allah gwawadde ekyengero ky'obusiraamu be bagenda okubeera abawanguzi yaani allahu subhanahu wataala bagenda okuwejjana tuliwamu kakati ekyengero ekyebbeekyo tusina okusigala nga tusaba allah subhanahu wataala alihidaya tulina nga allah kusigala nga tumusaba alihidaya ebbanga lyonna lwaki ekyo allah kiwagwahe bakoze ki gwaba ayagadde ngayi Allah subhanahu wa ta'ala gwaba ayagadde okubeera omusiraamu allah gwabuwa naye gwe allah gwabuwadde sigala nga buli kaseera ng'omusaba sigala allah ng'omusaba addua beera buli kaseera nga allah omusaba muswala n'ebiseera ebisigalidde beera ng'omusaba allah akuwa obuki obulungamu kuba allah subhanahu wa ta'ala yakigaba tulaba mu hadithi ya ibuni mas'udi radiallahu anhu agamba nti anna nabiya sallallahu alaihi wasallam yaqul nabbi sallallahu alaihi wasallam mbaka muhammad alaihi salatu wassalam yabeeranga agamba allahumma inni as'aluka lihuda watuka waliafafa walighina rawahu muslim baganda ba bwe kibanga kyali kiri ku nabbi alaihi salatu wassalam ng'asaba allah lwaki naffe tulina okyekwatako wama ataakumu rasulu fakuduhu wamanahaakum anhu fantahu ebyo byonna omubaka alaihi salatu wassalaamu byabeera ng'abaleetedde nga naye abyekwatako naffe bitukakatako ku byekwatako tulaba nti ekigenda okusinga otuyamba okunywera kubeera ng'obulungamu allah tumusaba twalaba nti mu hadithi emu omubaka alaihi salatu wassalaamu yagamba nti addiinu nasuha ene ddiini kulongoosa naye bambuuza kuluna limani ya rasulllah qaala lillah okulongoosa kula allahu subhanahu wataala ne twaba nti okulongoosaeri allahu subhanahu wataala nambemu attauhid allah waba akuwadde ekyengero ekyo nga allah yakusobozesa n'omwawula n'otegeera nti allah yasinzibwa olina okusigala ebbanga lyonna ng'omusaba tova mu sola akujjamu nga allah omutegeezezza ng'omugambye nti allahumma inni as'aluka awange allah wange nkusaba alihuda nkusaba obulungamu nkusaba ompa obulungamu ayi allah subhanahu wataala otekangayo ebirowoozo ngaoli mu sola ku dduwa zonna zosoma ofubanga nnyo okulaba ng'osika amakulu gezitegeeza kijja kuyambako nnyo okutebenkera n'okutegera biki allah by'omusaba tuliwamu
soba ganda bang Allah subhanahu wa ta'ala tumusabe ibanga lyonna tumutegeze nti Allahumma wange Allah wange inni inze as'aluka kusaba alihuda kusaba mpo bulungamu twalaba nti la shak twali okubusa busa an a'zamu hi an ni'ma nechengera ekisingo obunene ni'ma tul hidayah techengere chobulungamu echo Allah chiwagwa abayagatte lwachi waladhitu lakum ulislam adina Allah ya tusale ntubeda bachi ntubeda mnabu silamu Allah ya tuwa galiriza aliyauma akimatu lakum dina kumwa atimamta alaikum ni imati neemba tulize chengela change nga nechengelecho echinene busilamu nga wahia ni imatu lihidaya nga chengele chovrunga echo Allah ya tuwa guaba kozachi guaba ayagadi so chensingo kwa gala mudu wenu echigambo alihidaya Allah Musa obulungamu kubasinga batomfunye ebisigalo ndibigenda kuyamba tuluwamu obulungamu buno tubyagwagala kochi ekisoka at-tauhid Allah kubera ngo mwaula mbo muwe tubadde mu kisibo ngabaddu ngabeyisa bulungi ngabaddu baleka amasabo ngabaddu baleka okusamira ngabaddu baleka obulogo ngabaddu baleka baleka bingi baleka ebyawongo ngabava mukwale nyimbe ngabava mukwalula abalongo ngabaddu ngabasiramuka naye ojja kusanga banja atenga baddayo tuluwamu tunosigalanga Allah tumusinza Allah we walamambani ya Allah we miezi jine mirara yom tunosigale banga tunga Allah subhanahu wa ta'ala ngatumusaba bagana tutizenye duweno Allahumma inni as'aluka lihuda ay Allah nkusaba mpobu rungamu kwa Allah wababu kuwa dechitegeza agenda kuyambako oleme kudamu kubera mintu ya wongo kubera mshiriki kubera ngo mugatako tuluwamu echo kubiri atibaa kubera ngo ogobererani ngo kubera mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam rwachi walladhina amanu naba benyine abakiza alla byawobukiriza bebaliwa waamiru salihati bakole emirimu je bakola nga yani emirimu gino nga mitufu yani biddalili nga jiri kobuchi obujulizi yagamba nti waaminu ne bakkiriza bima nuzira ala Muhammad ne bakkiriza n'ebyo ebyasiba ku mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam kitegeeza nti Allah omuntu gwaba wadde obulungamu nga Allah amumuwadde ng'amuwadde obukkiriza ekisookera ddala ng'akola emirimu nga mirungi naye alina okuba nga gisomya gijja kwani ku mbaka alayhi salatu wassalam tuluwamu lwaki wahuwa alhaqqu min rabbihim وهو الحق من ربهم جاء مزما جنني أقبلهم لزوم الله سبحانه وتعالى بعنا عن سونجنا نقولوا بروبر الله جمسبه اللهم إن أسألك أي الله وان ينكسب الهدى واتوكا نتقوى وكوكتيا وكبرانغا مبرا كنو كدنيا نبي وزي زامبي ولا نبي ولا غيرابي انتكام مكولا هي التقوى وكبرانغو كوريا كوجوليزي ngokolera ebyebitufu sikola nga bw'osanze sikola nga bw'oyagala ngokola nga bw'okoze eki ngokola ebyo Allah byayagala byatagala nobeera ngobyewala waligina nompa obuki n'obugagga naye tulaba nti obugagga buno obusookera ddala ghina nafsi obugagga bw'omwoyo obugagga bw'omwoyo aliba bilkalili omuntu okukkiriza nekyo okubeera omutebenkevu n'ekyo Allah kyakuwadde n'ekyo Allah kyakuwadde Note benkira na choo mtima, obugagga bwa mtima chiba chabeyi. Abaddu bangi wasanga nga baine ebyobugagga bitunza okulaba konge, baine ebyobugagga bingi, naye nga mtima gyabe munyavu. Naye omutima omugagga gwa omutima ogumatira n'akati Allah kaba akuwadde. Nobeera ng'omatidde nagwo. Naye kye tusinga okwetaaga alihuda obulungamu beera nga Allah obumusaba ebbanga lyonna. Tubadde mu kisibo nga tuli abantu abalungi. Tubeere nga tuyitiriza nnyo Allah okumusaba obuki obulungamu ebbanga lyonna wetuna Allah tumusabe obulungamu Allah n'abutuwa tugenda kuwangala kuno ku dduniya nga tuli bulungi kutege mu maaso ga Allah ng'agenda kubeera ng'atusiima man yahadillah fahuwa muhtade Allah subhanahu wa ta'ala gwaba wadde obulungamu Allah ng'abumuwadde wallahi aba amulungamizza abamu tadde kukuba eggolokofu bulunaku atujja mu sala Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba ihdina siratal mustaqima Allah nkusaba nteke kukuba eggolokofu Allah nkusaba nteke kukuba tufu eriliwa nga hiya alislam nga nekuba eriobuki eriobusilamu tuliwamu Allah lyakwetaaza naye kino Allah gwaba kiwadde man yahadillah Allah gwaba wadde obulungamu fahuwa mutad wa man yudhillu falan tajida lahu waliyan murshida
ate Allah gwabamye nga Allah tabumwa dobulunga mob wallahi teli agenda kuberanga kumuwa teli mukwano gwe nnagwa alifuna namuwa bulunga nga Allah takoze chi nga Allah tabumwa da Allah subhanahu wa ta'ala banange tulongose Allah tumusabe ebangalo na vitidiza nyo kumusaba bobera muswala bera ngo musaba Allahumma inni as'aluka wange Allah wange nkusaba alikuda nkusaba mpo bulunga watuka ompenno kukutia walafafa obelengo newaza okubelanga nkola amazambi obelengo newaza obono nefu obelengo nkuma walegena ompeno obugagga ngahia agina nafsi obugagga obwo moyo obubera obugagga bwa bey bagana njaba sa tukome wano na yeche mbalamira ebanga lyonna Allah tumusaba obulunga medwaje kwate konyo ebanga lyonna lwachi changwa nyo okubelanga obula changwa nyo kubera ngobula Allah gwawa do bulungam wallahi haba mwade chengere chebei Allah mba mwade chengere chebei abaddu banji tubalaba ngalo bulungam tia wawa nga bagagga baina tubalaba bali bulungi nenga Allah agenda bocho omuliro bali awo nga tubatunulira nga baina ebitibwa abamu nga basinziwe wallahi tulongosa baganda bange we tunakumaze okulongosa tuka masuka Allah subhanahu wa ta'ala nga atusime acha kubera nga tuwejjana banange tutizenye duweye bangalona Allahumma inni as'aluka wangalange nkusaba alikuda nkusaba mpo bulunga muwatuka mpenye kubera nga nkutya wali afafa ayi Allah nkusaba oberengo ntasa ngontasa ngonkuma unime kugambia none ebyo ebitebi nene waligina Allah nkusaba ntasi echo kubido mpe obugagga nga mfundikirira ddala bagane nsaba tukimanye nsaba tukimanye nti inna Allah mazima Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu Allah yagala nyo yuhibbu li abda yagala nyo muddu attaqiya muddu amtia inna Allah yuhibbu li abda attaqiya Allah yagala nyo muddu amkolachi omuddu amtia alongosa jali ganiya ngo mudono nga mugagga yani ngo mutima gwenga agulwanyisa ati agina nafsi nga agulwanyisa ye omoyo gwenga agulwanyisa ne kuberanga mugagga ekyo kubiri wafima aidin nansi nebya ebintu ebiri mu mikono gy'abantu nali mululunkanya abantu banji balulunkana bafune ensalwa olwa abantu ebirala Allah byaba wadde wahafiya n'omudono Allah gwaba waddenga asigalanga tagwa mazambi amanene nga Allah mwewaza nga mtadeko bukumi alibanga na tumusabe tujatuka maso genga atusinye barakallahu fikum wajazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah assalamu alaikum